Wawawa, kozesa ekifuula okukyusa omutima gw'omuntu gw'oyagala ye nga takwagala gamazima akwagalire ddala. Bantu bangi bali mu situation eno, balina abantu be beegomba naye nga batya okubaatulira, abalala nga babaatulira ne babagamba tino gamazima nakupenda sana kibubu. Kibubu ne kigaana okumwagala ne kigamba nedda tonjagala. Tuli kilasi zange, sigwe msajja gwe njagala, sigwe mukazi gwe njagala. Bambe nofa ne love, love ne kuruma okwekutula. Banange love eruma, love nga yakulumye mwana wa mama, eyinzo okuruma, nga gamazima buli kaseera ekusimba kidoli nga buli kaseera ogende manju. Iyo eruma mu ngeri ya njawulo. Naye bw'oba ng'olina omuntu gw'oyagala, gamazima ng'owulira omwagala. Naye ng'oyagala abeerewo. Nga uweka, ngeera akwagala era nga takugaana. Muganda wange waliwo eddagala ly'osobola okukozesa okubeera ng'okyusa omutima gw'omuntu n'akwagala nga bw'oli n'akwagalira ddala ng'ebirowoozo bye byonna biri ku ggwe. Muganda wange mukutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliro dede mu magezi. Musibye mutya baganda bange mwenna gye mutuusaako engalo. Era bw'oba ng'oli mpya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno. Bw'ebanga ekunyumidde, nkusaba ojiwe ekigalo. Muganda wange tugenda kusoma eddagala erisobola okukyusa omutima gw'omuntu n'ava ku mwoli gw'abadde alowooza n'abeera ng'alowooza ku ggwe. Muganda wange sigenda kulwisa, ogenda funa akakalamu ne peni. Ogenda funa ekifuula, bw'omala funa ekifuula, ofune nabbogera, bw'omala funa nabbogera, ofune maviga amakulu, ofune n'olusiiti ne kayaayaana muganda wange. Bw'omala bifuna muganda wange, ogenda kubikaza bifuuka ensaano. Bw'omala okufuuka ensaano muganda wange, biteeke mu bizigo. Bw'omala biteeka mu bizigo muganda wange, ofune ne kafansonyi tokeerabira. Then bw'omala biteeka mu bizigo, tandika okubeera nga weemetta ebizigo ebyo. Bw'omala okwemetta ebizigo ebyo mwana wa maama, nkusaba ekintu kimu, obeere nga obyemetta ng'ogenda sisinkana omuntu oyo. Bw'oba ng'ogenda musisinkana weemetta ebizigo bino, then ne mu ngalo bimette bulungi bibeere nga mwebiri, then otuukirire omuntu oyo era omwatulira omugambe tino nga omukutteko mu ngalo oba ng'omukutteko wonna w'omukutte ng'omumetta ebizigo ebyo ebikuli mu ngalo. Ogambe gundi funamu akafansonyi onjagale nkiddamu. Ogambe gundi funamu akafansonyi onjagale era funamu akafansonyi obeere ng'onjagala nabbugira abeere nga onneebugira bwebugizi onneebugire bwebugizi era oyogera akaama katono. Ogambe okuva kati njagala ekifuula kino kikukyusa omutima era kikyuse ebirowoozo byo obeere wange era obeere ng'oyagala nze nzekka era toddamu kulowooza muntu mulala kuba nze nkwagala. Muganda wange omuntu agenda kukwagala nawe weewuunye n'okwewuunya gamazima naye ng'okozesezza ka magike katono kaakumukwatako obukwasi ng'otaddeko ebizigo naye ng'otaddemu eddagala lino. Bantu bangi balina ebizibu by'okubeera nga tebaagalibwa. Abantu bangi balina ebizibu by'okuba nga bakwana naye nga gamazima we bakwana abasikazi tebabaagala gala. Na omukazi wayinza okuba nga yina omusajja gwe yeegomba naye ng'omusajja tamulabawo gamazima nawe osobola okozesa eddagala lino. Tutunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabagamba zibe ennaku bbiri ng'esa mulanga mu Nyarwanda. Naku bbiri olinywera mata. Muganda wange lino lya Munyarwanda lisamuza mu buddo obw'ekiro lirongoosa enseke endira okuwoomya okubugumya. Muganda wange oba okusako masturbation nawe likuyamba lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite lyongeza muganda wange okubeera nga oyina amazzi lyongeza okubeera nga oyina kimuddu ky'okukolaakolamu. Muganda wange lirongoosa enseke n'endira. Muganda wange munaku bbiri oba ofunye amazzi ng'osamulanga Munyarwanda treatment ya weeks bbiri libera permanently. Tutunda eddagala ly'amannyi g'ekisajja. Eddagala ly'amannyi g'ekisajja zibe ennaku bbiri ingana wozina n'oze ne bakuyita omuzinyu we mama. Omukazi n'agamba gamazima daddy ennaku zino gamazima biki n'omugamba nti kansi wayabikola iyampe eddagala. Muganda wange zibe ennaku bbiri muzina kyalo ozina n'ozina. Muganda wange tutunda lost marriage relationship
relationship yonga eri losting agamazima obulu wako obufumbo ngaba kubako obufumbo baba akuchawa obufumbo bwaluwa yabwenyigamu mugana wetu tundedagali risobola okuzza obufumbo bwobo era tuina remote control e controlling bawo obo mwagalwa wona kokolera kyo nacho nacho yagala edagali yotulina mugana wetu ina ka super lock akalocking omusajja nabiranga asiri walago weka weka mugana wange tuina edagali omusajja omwenzi mugana wetu tunda edagala mugana wange ya splash eliyamaze mugana wetu tunda edagala muganda wange lisulebere tutunda edagala muganda wange eliterezo olususu mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngoyina obutolobojjo bizigo byakwocha nebikuleta obutolobojjo wa white ewamu wa black ngolinyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebiterezo olususu ulonna nofuka chibebi muganda wange tutunda eddagala lya kabina elya mugaba eliteleze bere tutunda eddagala lya tightening nzinanga bompa sente abawala banji babazinida ebya fungula bakasero msaja nabiranga akuzina nakuzina nakuzina nenga takuwa sente gwamazima tufune eddagala lyo kubera ngo webwa ngo tuzinibwa ngo bobo bakuzina bakuwa gwamazima tutunda eddagala edigeza matama edagala ya pooling elya candida muganda wange edagala lyebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ngo ina kisirani chona chona byokwatako byonna byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange ligeza mutaka wambolo tutunda muganda wange edagala erikomya omwagala omunna ku mukaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku lugudo lw'Entebbe akume atakumira mpera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja sobola kusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku lugudo lw'Entebbe akume atakumira mpera.